Kitalo, abantu 20 bafudde. Fifi the Queen ali maziga, songa ate Bobi Wine ne Bobby Kyagulanyi baba tabukidde. Kala guno agasingawo gw'oba olindirira mu bujjuvu. Mwasibye mutya abalungi abaagalwa yonna gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza mawanga ag'enjawulo. Kansuubira nti muli bulungi nnyo bulungi ddala. Mbasasirako mmwe abayitamizibwa eb'enjawulo. Mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Abakuliza amazaalibwa olunaku olwaleero mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu. So ng'ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe nsaba emyoyo gy'abagenzi. Katonda agiwumuze mirembe agiramuze kisagumye emitima abakaba enganda Sakati n'ab'emikwano. Amannya nze omumbejja Aisha Nassolo butereevu mba ntuuse nagandeese essaawa eno yennyini wabula nga litoseetuka kubanga ngenda kuba nkomawo na mawi ya mala manji nnyo nnyini ddala era nga mawire gannaku nnyo nnyini ddala g'okubeera nga bambi abantu 20 bwe batyo bafiiridde mu kabenje ewali eri mu basi ya Link ku faamu ya majaani essebotiri ku luguudo lwa Fort Portal mu Bende Road. Wabula nga tusaba emyoyo gy'abagenzi Katonda agiwumuze mirembe agiramuze kisagumye emitima abakaba enganda Sakati n'ab'emikwano. Tekinnategeerekeka nsonga evuddeko kabenje kano mu butuufu bwako wabula nga kyonna kyonna ekinaaba kizuuse buteerevu nja kuba nkutuusako amawulire ago naye nga si byangu n'akamu n'akeddagala mawulire si malungi yadde n'akamu n'akeddagala so ng'ate ebyo nabyo tubitadde ku bbali taata wa Fifi the Queen kinajjukirwa nti naye bambi mugenzi era nga tusaba omwoyo gwe Katonda gw'omuzi mirembe agulamuze kiseera bambi Fifi the Queen avuddeyo n'awandiika ate wali ku Facebook page ye n'agamba nti kati giri emyaka 22 bukya taata wange ono omulungi ava ku maaso era bw'atyo n'ayongera okubeera ng'ate amusabira omwoyo gwe Katonda gw'omuzi mirembe agulamuze kisa era bw'atyo alaze bambi ennaku gy'ayiseemu mu myaka gino 22 okuva munnange we yagenda maaso n'okubeera ng'ate akola ki afiirwako taata we kati nno munnange twongera okubeera nga tusaba Katonda ayongere okubeera ng'ate agumya emitima abakaba enganda Sakati n'ab'emikwano. So ng'ate nabyo tubitadde ku bbali kinajjukirwa nti ye Franka Gashumba munnange yeefudde ekirala wali ate ku Facebook bw'ati avaayo wapostinga kino ekifaananyi wapostinga kiri wapostinga kino takomye okwo ate era alabikiddeko ne mu interviews ez'enjawulo bw'atyo ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'ate asabula Bobi Wine ssaako n'abantu bonna bonna ab'ekibiina kya NUP oba kye twandiyise National Unity Platform. Kati nno munnange bw'atyo alabikiddeko mu interview emu ng'ayina bw'atyo by'agenda mu maaso n'okubeera ng'ate ayogera. Ekituufu kiri nti simanyi oba bituufu oba si bituufu wabula gwe mukwano gwange gwe ngenda okubeera ng'ate ndekerako obutambi buno gwagenda okubeera ng'ate osalawo ddala bituufu Franka Gashumba byagenze maaso n'okubeera ng'ate ayogerako oba si bituufu ye abaffe kikyoyogera ku eno embeera egenda maaso wali ate ku Facebook eddakiika emu ddakiika bbiri nga Franka Gashumba bw'atyo ayiwawo akatambi ayiwawo ebifaananyi wabula nga mu byonna agenda maaso nakubeera ng'ate asojja abantu b'ekibiina kino ekya NUP. Ngenda kuba nkulekerako akatambi kano, ngenda kusaba kintu kimu, comment yo gituteereko ata wansi mu comment section. Subscribe nga mukwano gwange gwatannabateekako akadde, like nga video eno bw'oba ojagadde. Naye ng'ate ekisinga obukulu tosetuka, nkomawo na mawi ya mala mangi nnyonnyini ddala. Goodbye for now. Nze president w'eggwanga bw'ampita mu State House ayo. State House eyo nnene nnyo. Bw'ogenda for strictly private visit, balina akasenge mwe bakuteeka. Ompulira ndowooza. Naye olumuna sanga yoyo mukyala yali anonye ki babi yali anonye ki mu State House obata bakole yena alemu mwami Gashumba ndoza katwala I don't care nze nina emyaka ana munana emyaka gyonna maze kusinga nwanyisa mu 7 otegera ndowooza yandaba nabula okuyingira ekisenge Kyagulanyi kisha banone wasale obati bakole gavumenti yenu Bobi Wine yayimba oluyimba nti buli omwasi bakiwaani mulujukira Nupu kiwani kyennyini Nupu teyajja kununula gwanga Nupu project ye n'alemu kino kibagambye naye mwami Gashumba Nupu eno gyewawagirako yo yali etya kwenu siwagirangako Nupu wali watambulako kona nawagira people power omanyi mwe tubyawula people power gwali musinde gw'abantu bonna abanyigirizibwa mu Uganda muno Yesu abanyigirizibwa ye Dr. Kizza Besigye emyaka 2 gyamaze mu opposition yakasibwa emirundi 7 mugumu Besigye nga buliro bamukwata bamutwala na galama nimbye nono wamwe olumukwata bwe bamakwatire Kalangala bamuteeka mu helicopter from Kalangala tukololo ne bamuteeka mu double cabin ne bamutwala ewe Magere nalaba DSTV kawungeze mwe mwabana bamwe nga bali makomera ati kuluna abavubuka bakambwe ennyo na inakwatibwa bulungi batya kibaita katengo bakambe bajiba umbe Kampala wali na amanyi abagama bali mvuinga dictator buli weekend bali ku boat cruise bwe abagama bali muvinga dictator buli weekend bakole embaga abagama bali muvinga dictator
baflyinga South Africa for photoshoots. Abagamba mbo bali movinga dictator. Emolo kazo mndumizi wa majeza aina nabo ze bakola chi? Ze bayina ompli olonzi. Abagamba ntibajja ko chi? Dictator. Abagamba ntibajja ko dictator. Abana bali bali mu international schools. Mwa abamu abanda bakusawa zino. Abana neidi tibajiride. Struggle iwo ya kununula abanene banupu. Kyagulanyi, Jowero Senyonyi, Louis Rubongoya. Babi mchala wachi mchala wa wacha agulanyi mu state house emirundi jagenda yabanonye yochi muhozi yaze bobo uliranga muhozi to mwagala mu stopping ani akuganyi ambikashumba ngo yugeza manya ku muhozi atikubulide go tomulaba ku Twitter go tomusoma ku Twitter go bobo uliranga you are not comfortable with muhozi stop him mu 7 mu 2016 sorry mukulaira kuno kusembia ine statement je yakozesa yagamba akasera katuse abana babalwanyi ba taking over revolution owulira abana babalwanyi nalonda ba minister batano nga ba kitabwe bali mu lutalo lwawa weruwero owulide ba minister meka kakati oba abana babalwanyi bafuse ba minister ate omwana wa sabalwanyi